Ngatucha agenda maso na okulondo lembira ebyobufuzi mitundu bya gwanga ebyenja ulo mbozi ya feyo okulonda na kumibili mkumina mkaga. Ndetu zeyo mo district ya Kisonga makana tuga simbio msazari ya Busiro South. Etwali ombaka Joseph bali kudembe. Tulambo debi alo kulika jansi. Chitende naka ukasa kuna ebilalebi inanywe wo. Ngabenda misangiwa kulugudolu entebe. Ulugudolu no. Leluge na kusaweche nyonyi. Chokabu uluva kono ingida kumu undambialo. Chosanga yo chenyamiza uluwaka sasa sitali kumpi kubulinsonda ya nyumba joweta. Amaza machafa kulukutila mumpiaza abantu. Iranga wabela yo. Wala ikanga wabimanyira. Kasa siru wagenda kumuja wajia kubawo. Eo na yobule chizimbe chilika jifuwebaza nyirazala. Ila wabuka wasibawo. Ina chizibuja wa singo kweko kola gema sanyarazi ya gayaka. Giba gamba ntigiba fukide chambika. Bagamba ntiba sako senti. Chukayo ntiba funantu nodala. Katika tigema sanyarazi ya gayaka. Tika kumutualo. Dakika tano mbo mutualo kuhidiku. Bazuku sana mabanja wajeja wika hape. Jibaba alia, amasanyalaza toka generator ingila wano. Na ina averu wanda ni waka funa kula iso kusinga fwe. Aba wano. Neku nsongeyo ya katupete funa mtegera burunji. Kati omuntu akwata singe mitwale ebiri. Abamu ni wawa unit abiri. Abala satu musanvu. Abala lana. Kati tetumanyi nti unit ze mitwale ebiri zenkanachi. Abalonzi era bakubaganye empawa ku ddagala mu malwaliro ga gavumenti. Nga abamu bagamba nti liriyo. Abala nga bagamba nti wasingayo panado. Dispensary zizi nziwakua. Mutuka yo, nziwakua dagala. Yobula mwela bibinga bubida bila dala, tuluo kuluwa katunda, tuluo kuluwa Allah. Kubanga amalari ruga government, teba dagala. Eno yo engude zivunanzibwa ku government ya wakati isa kone government ya zebitundu. Ziti mumbela nunji, ilange nkuba nebueto nya, tezanja la mbazi. Engude za ya sanga nga zili ya wombi, kila binti ya inacha akweze. Dembi engudo bageze zako nga agamu kumasomera agamanyi ebisale byago biri wagulu dala ekiwanisa bazadde emitima era ne balaja ne bakikwatako bo watu alina sente era omwana utasoma avubuka bamu bakozi nga n'okusingira ddala babumba wabulanga nabo bemulugunya ku busimbi obw'omunyoto obubasasulwa bakozi kubaka jansi yeetooloddwa ebintu ebiva mu bbumba kati kampani zino Uganda Crazy Pani ezo zikola ebintu ebiva mu bbumba ziwa abavubuka emirimu ate avubuka bamuno mu kajansi bakozi abambaga mbante byokola babivako ne basalawo kuyisa obudde nga byeko montere njaga ekintu ekimenya mateeka sakona omwenge muno banyenye njaga nobubi bunji enga ebyenjaga byebiri muko okujja ke njaga njaga tebaya ukana nayo kujja kugamba nti kitundu kino oba wanu Nempozi katengalo ngola watu tudde olusa kaunge zonzo okulira okulya ngenjaga eunya ngola omuntu ayitawo Sulaimani Mutebi Yakusaki degule eno kulwabukedde TV.